that for you. It is the final channel, be in the know. Happy birthday, dear Barbie. Happy birthday to you, Barbie Utungo, celebrating 39 years of age. First lady, Barbie Kyagulanyi. Ere Ramazali wagakwati de South Africa. Ngaweze miaka asatu mumuenda. Spice Dana, yaso so kufulumia yao kubifana nyinga bali ne Barbie. Barbie ingasewa wamupepese. Anyiride. Anyiride. Barbie anyirida. Barbie anyirida. Akakasa, ataka kasante Barbie anyirida. Ajukire ku lunaku luli olwa nomination nga Barbie ne Bobby bagenda okwewandiisa okwesimbawo. Barbie yagunde suuti ne ngamba bannaye Laba first lady. Yagunde suuti. First lady. Omanyi Barbie alude mbwa first lady. First lady. Ghetto president. First lady. Firebase. First lady. People power. Kwe gamba. Yomuntu kuoteka ke chigambo first lady mubutufu no ulirange chigambo first lady chimutambulirako. Ne karakta ye nyini ebintu byonna byakola. Omanyi wabado birthday yakagwa esaa wenu. What night? Ah, social media nenkubye mboko ku lubuto. Waliwo birthday yakagwa ebadde ya mukulu big size. Myaka ana mwena. Na ye bifananye byafulumye bya trending byabadde byakolesa bubina. Kati waliwo birthday yino ebifananye bifulumye byakolesa mutindo. Ndowoza olabye njawulo. Ola vya njawulo yo Omutindo. Echo cheba yito Omutindo. Kumo Omutindo. Kumo Omutindo. Kati wali wabagamba sandere sanyo liya. Sanyo liya. Sanyo liya mbalea. Nenda. Mami wa first ready. First ready omu ya laze mubina. First ready omu lala. Akumye Omutindo. Ebintu bwebityo oli walaga obubina nga olaga Omutindo. Oli modo ono ki ono entrepreneur. Osobola okwawula ebintu bino. Ebintu bino byawukanira ddala wannaye omundeke tebantu aka mu drone. N'ebintu byo byawukanira ddala. Nze nkugambye ebintu tubijjemu kale eki. N'ebintu ndoza mubirabye. Mulabye ebintu bino bannaye mutegedde ensonga lwaki? Ensonga mugirabye? Ensonga lwaki? First lady Alaze Omutindo. First lady ye Alaze Omutindo. Naye waliwo birthday yakagwa. Twayolesezza bubina. Bokati TV. Soko je. Birthday. Ebintu bino byawukanira wa mukulu. Olw'ensonga. Waliwo birthday ebaddewo. Ebadde ya myaka ana mwena gya bebe kulu. Ekifaananyi ekyafulumye ekyalumbye ku social media. Kikino okiraba. Waliwo n'omwana yagambye nti bendera ya Uganda ebadde ki? Uganda ewona ku luno. Naye ebyo ebirala byawukana. Waliwo kye bayita birthday n'amazaalibwa. Kati twabadde ku mazaalibwa. Mbadde ku mazaalibwa kati eno ye birthday. Ebintu bino bizibu nnyo. Nyongera okujukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited. Bakafulu we bituuka ku byokuzimba ttaka ku processing land title. Ettaka lyabwe lyonna liri ku mayolandi bannaaye. Ettaka lyonna lyabyapa. Gwe ali eyo ebweru osindika akasente keno bagulire ekintu. Sindika omuntu mugambe genda mu Home Connect Properties akusimire osasule kitundu omaleyo mpola nga gosasula kampani si muntu kuzimuwa ayinzo zikulyako na nekintu kyomugambye kugulira nga tekiri ku Mutindo mutufu. So kwatakana ne Home Connect Properties Uganda Limited ebintu bino bajja bigonza mu nnyo obengo osobola okubeerera ddala nti oli wa Mutindo. Kufaino chano kuochari, tutambula wamu ne Dreamline Pictures 256, waka furubo kube bifananyi, ndoza weba kubye nebine ya babi. Ha, ne Supaisi Diana. Supaisi alina akantu, simanyi, Supaisi agobele laba na Uganda, ababele bweru na abanonya, simanyi, wali wabadabuza. Supaisi ono, ye agende waivulini lagu, kati yale wababi, Supaisi chichi,
Spice dana ndoza kawala kasanyufu justi. Kawala kasanyufu ate umanyi wabere omuto no achievinga. Temubera munugu. Kwaka tebindu vyo na Spice vyari na mwana muto. Achieving, she should live her life, she should enjoy. Uchitegeira. Ndoza temuchisusa. Temuchisusa banaye aba social media aba gambient na yesu Spice ono. Atambula anonya chaba na Uganda avali yewe. Temuchisusa. Kati babi, chiri woka kati bamukole de live show. Live show, online concert, live genda kukati olabe. Babi, bamukubire chivuru. Bamukubire chivuru. Mazali wa, happy birthday babi. Congratulations upon reaching your 39 years. We wish you to blow more candles. Blow more candles, the president, NUP, ghetto president, people power, principal. Nawe vote yo. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now. Otoba nyona yoja kuchikuba. Oja kuchikola kaka sabatia kwe unya. Nanti chivachiroto. Chemba kugamba nti. Chula wange chiloto. Can come to reality. Cause tole melako. You were granted the victory. Chula wange chiloto. Can come to reality. Castor and Elaco, you were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira Nakachanga nyera mukolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nemiso nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mparlamenta atesa mbuza nyoyo Obi Kyagulanyi Ono yali yakowe jogo lya bazungu Okumira medha idawo ye ya rwana wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda kadala wano mchibuga KCC eba ilibia na yerwe chiriba Onya kwa sevi Nespa market yolizi kola Chula wange chiloto can come to reality Omonge zita kusunza kayanzi ko Kastole melako You granted the victory Chula wange chiloto can come to reality Bajana kuito mularu Castole melako Naele melako You granted the victory Oja wangula Kumana somango tambu zevi gere Doku wa musubi kubanange na chikola Kungudoko na tambu lirambita konevu Gasasula peni chovola wana wangula Mu Uganda temwali mumidali Akiba ya nuka ya tisa na wazungu Yakula wekube rireta kune midali Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Walue vya musoba kebi muya vikola Enyonji ya zivusa satellite ya zima Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafurukuia oyo ye hero Yaranyi sebola te ya tiri ya bandube Wachidyo kufira kudyute Osadja wakadonda Teye kalakasa Kanaka imba kako single mother tobana abana Bajaja mwebale kulera basukuru Abasomesa mwebale kusomesa kwanga Abafuza bateri antama nebatesesa abantu bye babatuma Banadini abatuliowe mioyo Memutu yambo tukilize biroto bino Anti Chula wange chiloto can come to reality Olimu wanguzi Castole melako You were granted the victory Chisoboka Chula wange chiloto can come to reality Uruna kumoja chikuwa Castole melako You were granted the victory Anti Muganda wange vamu siba kapapula Bolumu kafuna na yoku singa kakuba Koze samanyi vamu bia chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nze nabide na kumubapu kamingi Oli nyaku stage na yete basa sula Na yene medeko maiki njinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kanaka imba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Neme la kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheque Mama yanjigiri zokola Jenja yambo bukumi inkiriza no wenkanya Bwendi kata kata matresi nengonde Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira Chula wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Castole melako Yoku yimba te mwisende Eseve kule mye Chula wange chiloto can come to reality Emono katufuga Castole melako Matu itaku mikolo jamwe Wamala netu chikuba